Sports Dose. Yeah, man. Onako olwalero tukuletedde ba goalkeeper abakyasinze okola the save mu byafaayo bya Premier League. Bangi tujiwomerwa Premier League eno era tulabye ebyafaayo bingi nga Leicester City bwe yaveri netwala ekikopo. From nowhere. Era aba goalkeeper bano kakuweko kumi abakyasinze okola the save. Njagala ntandikire kuwakutana aitibwa David Seaman nga naye bw'obalaba kaawo. David Seaman mu kifo ekyokutaano mwana bingi nnyo bye yakola. Yasambira ka Arsenal MP yakola clean sheets 10-41. Yine David De Gea nga mwangu wa nnyo mu abali ku sikurini mulina mu namba 3. Bagala kumusokayo. Why? Kati waliwo no David De Gea ali mukyakuna yakakuma clean sheets 10-47. Clean sheet ye chichi. Kokubanga tebamuteba mu. David De Gea yakakuba clean sheets 10-47. Kamala okuteba mu bati mu mipira 4-15. Max Waza clean sheets 15 mwe mu mipira 5-14. David James clean sheets 10-9 mu mipira 5-72. Ono yasambira ko Liverpool, Portsmouth, Aston Villa, Manchester City ne West Ham United. Ali mu kipo ekisooka simulala ye Peter Cech clean sheets 2-2. Emipira 4-3. Chelsea zali 16 mu mbuzizo mu Arsenal nakola clean sheets 4. Aoyo gola baya achaina ebyafaayo bya Premier League mba kipa. Achasinze okola saves enyingi. 2-2. Peter Cech. Amudira ali mu 16-9. Peter Cech yaliko mu Arsenal. Yes, yesambira ko timu ya Arsenal. Oyo gai yali akwata nnyo mwana. Oyo David James oyo. Yatufukira kyebawa lulanga akyali mu Portsmouth. Portsmouth. Nozo olaba Arsenal era ogenda okulaba nga Arsenal ekitegeera. Peter Cech. Kumukira mulina. Okuva mu Czechoslovakia. Oba giyite Czech Republic. Owaye. Awe nyini wetuyingirira ekyamaanyi nnyo kye bayita Recorders.